Yo ensisinkana ya KCCA Kasiita n'abasuubuzi abakolera ku nguudo ezaakolebwa nazo weggweredde nga bawaanyisiganya bigambo. Kino nno kiddiridde abasuubuzi omubadde abatembeeyi, abagoba ba bodaboda n'abavuzi ba takisi obutaweebwa mukisa kwanjaayo bizibu byabwe ssaako n'okubeera nga babuuza ebibuuzo byabwe bye babadde bagamba nti bibadde bibasula ku mutwe nga nviiri. Ekitongole kya Kampala Capital City Authority nga kiri wamu n'ekikola ku nsonga z'abasuubuzi ekya Kasiita kisisinkanye abasuubuzi abakolera mu Kampala okubabuulira ku kigendererwa ky'enguudo ezaazimbibwa wakati mu kibuga. Kino kiddiridde endooliito ezibaddewo wakati w'abasuubuzi ne bannannyini bizimbe okwemulugunya ku nguudo zino obutabaako bisaanyizo nga bwe baali basuubira. Wabula olukiiko luno luggweredde mu kuyombagana kw'abasuubuzi omuli abatembeyi, abavuzi ba takisi wamu n'abagoba ba bodaboda okutegeeza nga bwe batawereddwa mukisa kubuuza bibuuzo byabwe ku nsonga ezibaluma. Abasuubuzi balumirizza abakungu bano nti babadde bafaayo ku basuubuzi b'amaduuka bokka ate ng'ekizindaalo ekyayise abasuubuzi tekyasosodde. Abakungu ba KCCA babategezezza nga bwe babadde bajjiridde abasuubuzi abakolera mu maduuka ekitabudde abatembeyi n'abavuzi ba bodaboda. Tetuyinza kuba mwaganya buli omu kwogera, tetujja kusobola kumalako kuba nyingi nnyo. Kati nze nazze wano nga ensonga z'abatembeyi sizirina, ate mwagala ansa yaazo. Abasuubuzi bemulugunya ku nguudo ezaakolebwa wakati mu kibuga ze bagamba nti tezirina wasimbibwa bidduka nga basanga obuzibu okutikkula ebyamaguzi byabwe. Ekintu kyabadde yategese tetubadde tumanyi nti yayise bantu kugatta, naye okusinziira ku kintu kye bakoze toyinza kujja n'ofokasinga ku muntu omugagga yekka newerabira omuntu mufunako. Bakola enguudo ezigobera ddala abantu mu Kampala ne mu ggwanga lyonna. Nze mbadde ndesa bweno Lord Mayor bwe yatwala ekibuga ne executive yonna ne gavumenti eddemu eyita olukungano olw'amaanyi ku Nakivubo Bbulu tuwulire ensonga zaffe ennungamu olw'ensonga ekibuga kya buli munnansi yenna. Yinginiya okuva mu kitongole kya KCC Andrew Sserunjogi abannyonnyodde emigaso gy'okuzimba enguudo ezo. Gye tugenda mu maaso emmotoka twagala zibeerere ddala ntono ezijja mu kibuga ki wakati. Ono ne munne era bagezezzaako okwanukula ebibuuzo by'abasuubuzi ebibadde balumwa. Sserunjogi era ategeezezza nti abasuubuzi abaayonoonerwa ebintu byabwe olw'amazzi nga bakontulakita bayiye ettaka ku maduuka tebagenda kuliyirirwa. Nti kontulakita yakkirizza okusinkana era okuliyirira aba